Omwana wange baba, omwana wange. Omwana wange banange. Namuleze mu nyumba omwana wange. Sofia Nantongo ebigambo byamuweddeko oluvannyuma lwa mutabani we w'emyezi mukaaga gyokka okulumibwa omusota n'afa. Omwana wange, omwana wange. Nandirwaziza omwana wange. Aba. Omusota okutuuka okutta omwana ono yaguzanyisizza okukkakkana ng'agutadde mu kamwa ne gumuluma. Bino we byagwiriddewo Nantongo yabadde ayanula ngoye. Nabbiri ez'olweggulu ng'omwana bamutuuzizaawo ku lubalaza nga maama we ayanula ngoye awo. Yagenze okutuuka n'okutunulayo bw'ati ng'alaba omusota agukutta omusota gumwezingiridde bw'ati. Ng'agunywezezza nnyo kati kino ekitundu eky'olulimi ng'akitadde mu kamwa bw'ati. Najjo gumujjako era n'ayongera n'aguteekayo ne gumutema olulimi emirundi ng'esatu ne ku ngalo gwamutemyeko. Ono y'abadde omwana wa Nantongo asooka. Abantu bakira beewuunya omusota okubojja omwana omuto bw'atyo. Ate ng'Abaganda bageresa nti omusota teguluma mwana atannamira mannyo. Poliisi erabudde abazadde okukuumanga abaana obudde bwonna okusobola okwewala obubaate nga buno okubatuukako. Kino kyakulabirako eri abazadde. Sijja kugamba wabaddewo engeri y'obulaga gyabwe naye kyabaddewo eringa akisidenti. Naye ffe ng'abazadde tufeeyo nnyo okulaba buli mwana waali omulabirira omuliko tumuleko mwadakiika bbiri ssatu nga bamutunulako.